tuguse na tena mukwano kwanta JS 256 ingabricho tubera tuguse ne reviews zafe eziva mu buzanyo obogera mwana mlenzi King Vijay the voice of the people njagala kubera nti nkusaba banga tena wakusubscribinga ku channel no mukwano kona mu kigambo subscribe ate wabu wa subscribing eda neanzanyo neanzegi wano kwenta JS 256 mkwano nkora reviews oba reaction eziogeredwa obuvuzanyo mwana mulenzi bwayogerera King Vijay the voice of the people abamanye mumtegera omuvubuka mulungi nyonyo muvubuka ali shosho so wanonze nkora wa reviews oyinza kubanga oyina film jononya ngatona bakutegera wa josobola kujisanga mbera nkuyamba ku just to direct you oyinza kubanga you are new here to this channel oyinza kubanga oli mukade Twitter kubera nti tuko paratinga olemo kunonya YouTube yona yona maybe toina data ogende eno so wano kulagirira wa osobola okufuna akapata ako baka episode ako kononya mu bwangu ddala kyekimbeza wano ku channel ya Anta JS 256 mukwano sagala oloze nti ngenda kuletera film wano full because muchimanyi film za YouTube abantu kuba copyright okubera nti maybe channels za full muzibula oso Mwemba mwagala film zizino, nga tukuteredeka episode kasoka akukubiri, nga kukusatoka laba mkwano genda bunambiro ku Play Store, o downloading app jabaita King Vijay Movies app, oja kubera antino ofuna film zizino zonazona mbujuvu, olabe mbudebo mutaimuzo, nga oli relaxed, nga bilichimu mind zisete olinze, operanti onyumirwa film zizino mdewozi ya mwana mlenzi King Vijay, because oja kugenda ku YouTube, o searching, o gende ino neno, nga data wakugwako, za baba timu chiyumba bunga baina data osobola kubera ngononya ku YouTube na ate oja kusanga nga maybe ogenze ku channel etali entufu etali official etali ya King Vijay noberanti obuza buziwa songa o suppose kubera nto supportinga King Vijay bambe abamwagala nyonyo mwebale nya abam supporting abamugoberera ku mikutu jojo na jona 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 bambe tusimanya tusimira dala nenga tuja twagala gama tino The nani stop Korea action movie mukwana ekyagendeda maso kano kazanya kafe kokuna so njagala kutegeza nti bobango kanonya this time round genda ku Busaso Nation by King Vijay teka mu ekigambo Busaso Nation by King Vijay ogenda kubera nti okasanga akapati kano kendi okwogera part 4 over episode 4 oyinza kubanga oli kunonya tolaba ate mukwanguira ku bintu ebimo mukwana genda ku Play Store o downloading app ya feyo Elimo King Vijay Movies app oberenti olaba film zizino because King Vijay ayuwa film mobile runako abaina app muchitegera tewaliche mu missing oyizo kubanga oyagala tagali oyagala action oyagala drama oyagala ne cartoon zona zana zibirayo gwalonda ko chichisho oyagala kulaba oyagala mugere oyagala Korea oyagala chichi Filipino oba India oba chichi bionebe na Luganda chona choyagala Chona choyagala film joyagala type joyagala favorite yo josobola kubera ati olaba so genda ku Play Store mukwano downloading app ya fujabaita King Vijay Movies app nenga kugambe kana the non stop Korea action movie party ya fe yokuna bwetyo bwefananye so genda ku Play Store mukwano obirenti ofuna app yo chitegera nenga obuzanyo bucha genda damaso bunji nyonyo The hero echagenda damaso mukwano oyizo kubera no gamba ate the hero twalaba ko 10 yoka Tuwako makuteni because abantu babena mukomment na gamba where is 11 njagala kutegeza nti boba tuna kulaba 11 ku YouTube genda mukwano downloading app yafe oberenti otuka kubuzanya buno bonaona olabe bonango mu order one up to whatever over 60 over 100 parts oberengo zimala njagala kutegeza nti totangatanga wa osobola kufuna namba josobola kuita ko inzo kubanga ogenze ku Play Store Go download the app ngeri kusumbwa hita ku numbers zino 0703 8505 then nya 0703 8505 then nya oja kubera nti ofuna omuntu akuyambeko downloading app eyo obere nti ojiteka musimi otandika okulaba buzanyo buno episode ku episode okitegera naye nga kugambye ati obuzanyo bunyonyo bukyali ddala ku app eyo inzo kubanga ku YouTube alaba ku kamu oba bubiri Anga kukusatu kanonya toka lava. So better you download the Hawa app, King Vijay Movies app, oyuwele ntino, omatira obo olaba obo film zo. Nakugame tino ni My Star Korea Movie, echagina da maso. So beranga o downloading app, ho chitegira Mr. 3, echagina da maso, oyagala chicho oyagala, chicho oyagala mkwano kubira nti olaba mudobozi ya King Vijay mkwano. Genda ku app, oyuwele ntino.
udownloadinga app weyo obere nti onyumira film zizino mu budde bwo okitege nenga kano kanani stop okategera episode yaffe yakuna bwetyo bwefananye mpozi njagala kutegeza nti mukwano tuina group yaffe the under team King VJ oyagala kuingira group yaffe mukwano ngenda kusomera wano numbers zoboyitako operenti ojoininga group yaffe bakuingize mu group yaffe oje tuteserewamu tuyigirewamu tusanyuke ateno wetuiga nja kusomera namba zezo ziri 0782 389 8883 itoko mukwano tujja kubera nga tukuingiza mu group yaffe tubere nti tuyigirawamu oba tutwanyiseganya ebirowoozo ebizimba eyo group nonyenye telimu ade busegu telimu kintu kyono kyonna tujja nga tulina omulamwa okitegeera okole ne friendship obere nti tufuna mikwano mu group egisobola otubererawo mu ngeri emu oba endala okitegeera pozi nja kutegeeza nti mukwano sagala weerabire tulina GK Foundation GK Foundation eyamba abaana batalina mwasirizi njagala kutegeeza nti mukwano olina akantu konakona oba kagenda ku simu oba olina ekintu kiri ekintu kyonna kyosobola kuwaayo mukwano kireeta oyinza okuba nga olina byakwebika byakwambala byakwambala byakusoma olina ebitabo olina kamere olina kasente akakalu gweteeka ku namba zezo mukwano ku 0773 8845 then nya oba sikyo eyo ya 0782 389845 mukama yeka yajja okudizaawo ekyo kyobeera nti ogabye bwogaba mukwano gyemoyi gyofuna okitegeera there's more in giving than receiving gyokoma okugaba akantu okuva ku ntobo y'omutima gwo katera okubeera nti kakudizwawo mu bwangu mukama ye abeera akibala era akikubalira okitegeera naye nga twagala okugamba nti ne GK Foundation jangu mukwano obeere nti otuyambako kintu kyonna kyonna kyolina mpozi njagamba nti no olina dream oyina dream zo kiki kyoyagala kubeera mu bulamu oyagala kulinya ku nyonyi oyagala kuzimba oyagala kulinya ku nyonyi ogende abroad okyape kyeyo otubeere nti okyusa ku bulamu bwo oba bulamu bw'abantu era yita mu King VJ Agency Company tuyina agency company under King VJ Movies oba under King VJ himself so yita ku namba zizo 0780 8983 8883 tutangatanga kugenda mu kampuni ki gyotamanyi yita mu kampuni eya King VJ mbagambe tino n'omwami tukolaganye naye dadadadadada era sinabakuwulirako ekintu kyonna nga bamwogerako oba question mark nti oba yali akasente k'omuntu nti oba yali azamanya sinabakulabako myaka musanvu mulina sinakemuwulidde mwade nakamusomukwano totangatangireyo nogamba wakati njagala genda bwero ani gwe mbasasiwa sente abani gwe mbampitamu yita mu King VJ Agency Company ojja kubeera nti otusangako 0782 389 8843 okitegeera oyinza okuba nga olwedde oli bwero yita ku namba zesimu oyagala kugula ettaka oyagala kuzimbira ennyumba oyagala kuterekera kasente ko kiki kyoyagala kubeera nti okola mu under King VJ Agency gweyita ku namba zizo genda mufuna omubuuze oba omubuuze kyoyagala kubeera nti okola olina pulaani ki ezimba beera nga omugamba oyagala kugenda wabweru beera mugambe kiki kyoyagala kukola mwebuuzeeko tojja kubeera nti tojja kwejjuza mukwano okitegeere nga subscribinga mukwano oba tonaba kusubscribinga ate waba subscribinga edda lwakisisiima webale okusubscribinga mukwano neyanzanya neyanzege naye nga mbagambye nti obuzanyo bungi nyonyo oba obufirimu zibungi nyonyo abali mu doboozi ya mwana mulenzi King VJ beera nga odownloadinga app yaffe King VJ Movies app ojja kubeera nti osanga bufirimu zizo abaala ba Son Revenge The Coach byonna byona biri eyo ogenda kubeera nti obiraba The Shanghai byonna biri eyo Swords of Unity byonna biri eyo okitegeera agent ekyali eyo bweri ate nga abalina app bo bakitegeera bagenda dda mu maaso okitegeera The Geno and the Princess kakyagenda dda mu maaso Umbrella weekalie okitegeera kiki kyoyagala mukwano ogugenda bugenzeeyo odownloadinga app yaffe oba tosobola kugidownloadinga nga wenkugambye gweyita ku namba zezenkusomedde osobola kuyita ku 0783 8845 nayo yaffe osobola kuyita ku 0782 389 8843 okitegeera it is 0782 398843 43
okitegeera ojja kubeera nga osangako King V gye bambi omuwagire mwebale kumuwagira naye ng'ate ekisingako kubeera nti mudownloadinga app yaffe mubiri nti mulaba firimu zezo okitegeera nabagambe edda ntino the non-stop episode yaffe yakuna bwetyo bwefaananye okitegeera okyanoonya hero gyeri saidi eyo genda sita webali saidi eyo okitegeera genda obeere nti odaolinga ape ononya final love kachali omukwano genda omirendi okafuna ononya confused couples it is there ku ape yafe singo vera ofuna ape yafe genda kuberanga okafuna kobukushi acha genda damas omukwano chichicho yagala okubera nti olaba genda omirendi odaolinga ape yafe omukwano toja kujuza onyumire filmu zizino mu butufu mu bwabo ate mu budde bwabo okitegeera Indian movies King Vijay era akyaziretera ddala okitegeera naye nga genda obeere nti odawuninga app eyo ku namba zizo ze nkuwadde mukwano okitegeera yita ku 0703  8 43 dia kusaba banga tonaba kusubscribinga konta JS256 mukwana subscribinga atenga wabanga tonaba bobanga tonaba kutaninga on notification bell turning on notification bell ajja kubera nti ofuna filimu zizino biri kade bwebanga tutaddeyo tetwagala obuzabuziwe ogende ku YouTube ate onoonye nga tolaba atusimanye okuonya mu channel endala nga togiraba channel ya Ferry official it's King VJ official ojja kubeera nga osanga ebyo osanga ko ne updates nyingi nyo ojja kubeera nga ozisanga naye nga mu bwangu oba kubeera nti tukugiragira ko bufaanani mu kwangu ezaako gu just ita ku namba zezo 07 03 85 ojja kubeera nga otuuse buterevu ddaladala nakugambye dda oyagala kugenda bwero oyagala kugenda abroad oyagala kuzimba oyagala kugula ettaka kiki kyoyagala okukola mukwano gwe jangu line ezo ojja kubeera nga osangako King VJ himself abeere nga akuyamba ekyo kyoyagala kubeera nti ogukamu nkugambye muvubuka mulungi nyinyo tukolaganye naye tanaba kulya zamanyako ku muntu so temubeereyo ku mabbali ne mukaba amaziga nga wali abantu abali faithful mu nsi ya mukama eno nga mutufu n'ekikumi kyo tasobola kukikwatako pozingaomwade permission okitegeera naye nga genda obeere nti osubscribing olikinga ogambo tya mukwano bange kumide kwanta JS256 it's a Saturday mukwano Saturday njagala kutegeza ntino kuchi kuchano ya feno tukolako reviews eziva muzanyo obutafutirwa mwana mulenzi King VJ okitegeera naye nga njagala kutegeza ntino oyagala kubeera nti olaba filimu zizino bangi nyonyo bali mu comment bagamba twagala part eno twagala part eno okitegeera naye nga njagala kutegeeza nti obuzanyo buno bwoyagala kubugoberera bulungi okutya gweyita buyisi ku WhatsApp eno gye ngenda okuwa obeere nti ogenda mu ku Play Store downloadinga app yaffe gye bayita King VJ Movies app obeere nti onyumirwa filimu zizino mu kaddeko oba mu budde bwo bw'otyo bw'ojja okubeera nti oyita ku namba zizino 07 07 03 85 4 oba si kyoyita ku 07 82 39 88 43 okitegeera oyinza okubeerayo nga kati oli kunoonya obuzanyo buno buliwa amazima ddala gwe togayala just yita ku namba zizo ze nkusomedde ojja kubeera nti osangako omuntu akuyambe ku downloadinga app eyo obeere nti onyumirwa firimu zizino naye nga tusooka kwebaza ti mukwano mwebale kuwagira King VJ the voice of the people okitegeera asiimanyo asiimira ddala so bwobanga oli mupya mukwano tukwaniriza ate bw'oba oli mukade still osigala tukwaniriza because chokola kyamanyi nyonyo just kugoberera muntu kiba kintu kyankizo nyonyonyo nokusubscribinga kati nga basubscribers bange mukwano thank you very much mukama ahabambeera ekyo kyemwagala twataga emitima bwe gityo okubeera nti mukwano supportinga muno wadde nga tomumanyi nobeera nga nti omubeererawo abasupportinga anti JS256 thank you very much naye nga njagala kutegeeza nti ku team King VJ oba King the voice of the people tuina WhatsApp group yaffe oyagala kuyingira ngenda kuwa namba zezezo obeere nti otujoininga ku WhatsApp group yaffe okuli 07 08 85 ojja kubeera nti osangako omuntu akuyingize mu group yaffe
tuli under Team King Vijay, Team King Vijay Die Hard, Team King Vijay obtegera bina faba bila iyo kutima yoso jango tuwe yungeko mingo manyitu nutuagala kunyumira filmu zizino na kumusupportinga mchintu echimu obechila la pozi njenga kutegiza ntino Abuzanyo buna tuli kunani the non-stop ojitege the non-stop the action Korea movie atenga twina Indian movie nazo wezili mkwano so oizo kumanga patse zimu tozilabi na wagamba YouTube boteka yo film zinga sizo batina nyoku wa copyright strike ateva sichu na kujaocha na yoso okwe walebio tubatela koko YouTube koko King Vijay official tubatela yoka sample nobiranga otugobila paka iliku play store netukuwa video zizo obasi chono downloadinga app yafe mwembefu nola ba filmu zizo zona awagala timu King Vijay mochitegi ilache osuwa doboze rinyo nyoge laba nange na inga mwebalide dara kanuko kacha agena dara maso okubela anti King Vijay akatokota akatokota the non-stop part 5 over episode 5 non-stop 5 wekati wekali wakufuana na so genda maso downloading app ya fe operenti onyumira film zizi na pose njaga kutegeza anti batu kwa metino Ndeje Institute of Education wa Ndeje Institute babira nebi interview vasa Mr. Abana mkwano tuwalo mwana afune omulimo guwa mumutwe aja kufuanga ye mugaga omuti ene afune omulimo akole echintu chwa mumutwe chiba chirunji nyo chiri chankizo ewe baita skills ochitekela those are skills, children's skills. Mukwano twala omwana oyo abirenti I gave into because art and craft alisiza abantu bangi nyenyenye asomeseza abantu bangi mulaba Uganda emirimo jyo kufuna buzibu bwerero mala kukaba no tambule nga tunegulu bege so singo omwana oyo wadenga asoma nga inane chama nyimo mutwe bwamala university agenda kufuluma atula watu atandika okukola ekintu ekyo kyo mu mutwe oba kyo mu bulamu oba kyo mu side the skills the natural skills so twala omwana batugaba ku Ndeje University obirenga atendeke ekintu kyo nacho kijja kumu ekijja kumwanguira okitegera Mbabanga ayagala byokubajja jebiri ayagala tailoring okukuba ekyala ni jebiri ayagala kuzimba jebiri byona mutwale ayige emirimo jomu mutwe giyambira ddala era emirimo jomu mutwe kuluka bibo kuluka nsawo zilisiza abantu bangi nyonyonyo n'okusomesa abaana baabwe banayinza njagala gy'emirimu okubuulira amazima okutunga ekyalaani ndabye ku bantu abatunze ebyalaani ne basomesa abaana baabwe paka university mpulira bulungi nnyo abantu abaluka ebibbo okitegeera n'aluka akabbo abantu n'aliisa famire n'ayambaza abantu be n'asomesa abaana be okitegeera abantu ababajja okubajja okitegeera omuntu n'akubajjira akantu nakakuteera n'omugulako n'agenda n'asomesa omwana we okitegeera okusinga okulindira emirimu gya gavumenti kati egiweewa mwana waani so mukwano Ndege Institute bwe tweranga ebintu bye genda operenti oteekayo omwana bambi afune ku kintu ky'omutwe ne wabanga amaze P7 tomuleka kukuba misota kuki kukyala abantu abamu oluusi abeera tayagala kusoma naye ate bw'omutwala mu bintu ebirala ng'asobola okugenda ng'okusamba emipiira egyo abaana bangi nyo tebagala kusoma bagenze mu bitefaana bityo because yabeera n'ekintu mubiri kye skill oba okuyiga driving okitegeera si nti buli omu yatondebwa kusoma wadde nga okusoma kiba kirungi oba butasoma buluma bukulu naye nga at least tasomi naye ng'ayinako kintu kyayina mu mutwe ajja kubeera mwana wa mulembe nyonyonyo so batwale mukwano bawandiise oyagala kuba wandika gweta ku namba zizo ziri under King Vijay ajja kubeera nti akulagirira akutuse eyo jona jona gy'osobola kubeera nti otwalayo omwana wo sente si nyinyinyo ya samusamu omwana mu ekyokukola toza mwana mu